Nemi yaka chinana ndikumpi kugenda muguru yemwe abachari wano enyo ati mwe mulino kubona abona guno we siguyita hamulido simanyi kinsobola okukola ki okugiyita mu bunkenke bwatuuse dda awaliri ku State House bagobeddwa abasirikale aba Museveni abakkiriza abasuubuzi okuyimirira okutambula nga pulezidenti akyayogera byonna mu maaso awo olunaku olwaleero nkuletedde the UG Voice asinga okukola analysis wa National Unity Platform wetuli naye wano mu studio agenda kubanga ababulira kiki ekyaviiriddeko Museveni oba His Excellency Yoweri Kaguta Museveni okunyigira abana Uganda wo bwenyininyini nyongera okujjukiza tana batwera kana ka video ka like abenga kasutambula ku speed ya wagulu nyo etokera ubona abandi agadde kumanya kweno information na dalaba na ba National Unity Platform ba foot soldiers mukimanya bulungi tino tutambulira mu video ji sharing mu WhatsApp group season na Facebook group zonna making sure okola ki oziteeka yo awo nyininyini ngenda kubanga nzikiriza omukulu the UG Voice asoke ababuze ko tweyongera yo nensonga ezo kugoba abasirikale ba Museveni mulaba mu bifana nyawo wali eri ku State House byatabuse da awono bifana byembala zawo bili currently wali eri ku State House mukulu UG Voice ajisebo twatuse da mu studio za Wonder Boy UG amini lazike zaso kembuze ko kubampuliriza bonna wano ku studio za Wonder Boy UG balamusiza bana Uganda abakwasaganya emirimu ejitali janjalo na dalamu abakedde ogenda ne mugendo okola beba za mukulikeyo je mu mukomwe bale kutusa ako jinaje ne mtusa akengalo togama basubuzi baze mokola abasubuzi ngamba bana bakola emirimu emidala abasubuzi bakoze ekikola ha simanyi na chenyiza gamba abantu okuyimirira twalabye yoko waliri abasirikale banyize nnyo iranga meeting yasobode kubanga etula na basubuzi bafuluma ne babayimiriza bonna kigambibwa mbu babasajja babadde batidde ntina omuku basubuzi omuku omu kwaba badde batudde mu tenti bandi badde batusa ku presidenti obulabe koze ekintu kyaite kibangawo omuntu okuyimirira oba nasituka mu maaso ga presidenti era nange nakirabyeko natuddeko mu nsonga eyo ya security kubanga naseni nebuuza abasubuzi bonga bo oba omukulu abadde akyayogera kyeki basitusa okusituka okugenda oba badde bakiraka adde atekawo ka diversion nga waliwo omuntu omu ku basubuzi abadde nganga yabade implant bayino kutusa ko president obuzibu naye ekyo tukivumirira obanga just baade bati debuti kisoboka okubanga baade bati debuti kubanga cheka ngo tukimanye muzira basobola okwekanga pena pena ntuduka wanene naye nga ekyo kila gachi koze basinga nabolide ku social media naga machino singa bana Uganda begatane bakola abasubuzi ki bakoze olunako olwejjo Uganda ayinza okukola ki ununulibwa eh kiba kita resentment nti akadama nategera resentment kali njagala kukikantunyo ne mungeri bwindi ojukira twaberanga masomero ngo musomesa bwayogera kino abasomesa obanga ina chaagala bagiza ko bagana chaagiza ko gamba ne mtandiko ko sozi asozi mabega mukola noise yewete ati bita resentment nti omukulembeze obadde ayogera nga abantu bano batanise okulaga nti siba mativu ne government era nga sitebakyagala tebakyinasubi mu government kubanga bade baze ba meeting ze bamanyi nti agenda bawo ekyogerebwa ekyagenda okubaamu ekyamakulu oba wagenda bayo ekyomugasi kigenda obayamba omusolo bakukendezeko naye musolo ne balaze nti ate ali kusaidi ya URA musolo bagenda kukendeza kata abantu ne banyiga ne basalawo nti ne bamulaga nti tukyakwinamu nawe gwesige babadde bazino soko kola ki okumuviira ne bamuviira naye aina kye yayogeddawo nagamba nti ye emyaka gye gigenda Bobi Wine yakyogerako nagamba nti tetunamweraliikira anytime from now ayinza okukola ki okukwatamu ebibi n'asikamu ekyo kintu kitutangaze kukwaza singa bagamba wezize kinaana tegeza tasobola kubula emyaka nga 10 Museveni okukola statement eyo nze ngamba yatiddemu naye alabira ddala nga omwana ono wa opposition Bobi Wine amutaddeko akazito kamaanyi kubanga mwojewe mwemia kato mwege ni zanyo statement za Museveni za akola bobo ulitegeza statement za Museveni za akola isingo obunji ajakula ganti msajia mugumunyo leo wabaya vude na kwa statement ingeyo nchi anate logenda chitegeza na ya achilaba nchi akalilo bubuwa ini kamutadeko kamani era tumusubile nchi webanga akaluka bila bila mukaga akainzo mwule kanga siche chimu
agaanza okumujja ko abantu bayinza okukola nko kati aho wenyini nyinyi nyogero kujukiza Wanita Monge nga bamujja ko ebibi ebyobugaga kigambibwa abadeni apartments hawaliri e Dubai mbu eranga bwe bamutadde ko sanctions waline Dubai ebilabo bi obanga menti no apartments ze obwe ebyobugaga bwe bamazino babtwala kitufu ekyo naye njagala kusindika oningeri banna byabufuzi era ne ba minister abenjawulo abali corrupt abali sente z'omuwo musoro nti njagala kutegeza nti bino bintu banabenda mubikola yes government yana hizo kutakuvayo kuvunana oba hizo kuvako nga tena chekoze na yeze nkusubiza nti nno jebujeyo nkube jamale etonye kati tutinyaga kutweta nti ensonga zino zavudde kuti ensonga zino zavudde ku Bobi Wine genda tumanye mabega kawo Bobi Wine abadde ne chikuru kati kati ba playing leka na ka video ka mufuwasi mufumbiro batubulire ebitala masa ogamba ifulinsi amaduka mu Uganda basubuzi batono nnyo buli omu nga aine eduka eririe balina masa abiri masa asatu oli apangisa amasaga asatu namanya nti ataddemu miliyoni za abiri n'agamba nti akampangalire wano diguli na gisoma poteya aina first class mu Makerere University tata we yamusomesa alowooza omwana amutaddemu sente aligenda n'afuna ku mulimu baamulimba ne bye bamusomesa tebyaliyo n'amunoonyeza amasa asatu wanateeka ejola nagazi nali wa mukiyembe n'oteekamu amajola gaga asatu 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 amwe rolo nga abiri oba asatu kubana ulidolo bajiteka kechi buli ntibapima buzito bwayo obolese kyo obolese ki yejaja bamugamba ntechizito wa checho busere olabira dala abantu abatali bateketeke na mu revenue collection bino bino gwira wa kujja ko na chemalida tiwali wona munayuganda mpuliriza bino byonafe tubibazimba mu mumanye nti mwechawe omwagalo abanji yabagamba nti mujja kiulira abali abangu abo kubala atate bamumanya na ye yali akulangira nti omuntu nga asobola okukubaka ekintu kyo n'akisigaza abala ne basigalanga nabo baagala tunyonyole yakubya atya lwaki yakubba abatakyayina kyayinza butakola munansi era omuntu yenna abadalooza nti musinguzi ayinza okeera olunaku wadde n'olumu nayawukana ne genoyo kubanga ebirango mmwe mwenyini wano ku lediyo mubiranga ebya ifulisite mbiranga nti wadde Museveni yayimiriza ifulisi ekyagenda maaso birango biri ku lediyo kakati awaba yayimirizaki akutegeka nti asooka kuwangula kuweweze amala kutekeka eryanyi yenkola yanakyemalira era ekibadde kololo keka bwe bukodyo obusembayo bwa bannakyemalira bwe bakozesa abaganda tutegeera abaganda tulina obwongo abaganda tusirika netufumiitiriza katikkiro li watugamba nti Ssaabasajja Kabaka yagenda mu lutabaalo naye tiyadda empologoma zaamulya oba yabulirayo ebyo nengero ze bituziwulira ku ssaawa zino abataka bavuddeyo bakubuuza Kabaka waabwe baagala okugenda omulambulako omutaka yakugambye nti fe abeesobola tulinnye ennyonyi tugende tulabe Kabaka bwali bamulabeko n'obategeeza nti ennyonyi tezijjule bulijjo tugenda okulinnya ennyonyi gw'otusasulira era bulijjo ennyonyi tetumanya nnyonyi nnene etumalawo n'etatumalawo ku kisaawe Entebe wagwawo ennyonyi mmeka tuleke eno bwejjula tulinnye endala eno bwejjula tulinnye endala lwaki otumanyiro tutuusa ku ekyo twagala Kabaka waffe nga mulamu Mayega twagala Kabaka waffe nga mulamu Mayega tujjeeko obuwontutuntu twagala Kabaka waffe Abaganda twagala Kabaka waffe twekyaye tukooye twagala Kabaka waffe leka twewunzizaako Mayega twagala Kabaka waffe gwe kennyini weekubye omupiira ku ssaawa zino lw'olaba okubanja abasibe baakulema dda okubanja abaana b'abantu ne bafiira mu makomera ku ssaawa zino tuleetera nonsense nti bataabasibe tetukubanja basibe twagala Kabaka waffe totubuzaabuza olaba Kabaka